Banange, ekibaddewo eri video ebuze eri interview ku Badesi Papa. Someone was trying to hack into my account, apparently. Kubanga my account froze. I couldn't see the video. Nengati kwa padi yange badira gampiti still viewing ochitegera. Walumuntu wadageza ko hacking my account yange. Chivula very video cut in the short because I was still talking. The video just went short like cut. Nengo kugundira gampiti is still going on, and people were asking what is going on. What are the comments? But I couldn't find it on the laptop, on the phone actually. Sorry. Nengo iPad ebadde kolachi ebadde gambe bukwede cha running. Someone was trying to hack into my account. So I've gone into my accounts and reporting and kolachi. Then bidding up, then send password never ko. Nenga chitufu chibeo. Sawa zino nonyo muntu omu. Tinyagala Brian White. Nyagala Brian White yoyo. Ina manya manja abantu bamoda manya manji nyo. Nyagala Mami Brian White. Mwami Abani Brian omwami woyo nsobola okumufuna at this time nisas na inobanga yebas encha Ugandan time tujagezaako munoonya Mami Brian White abeeko byatunyonnyola kituufu emmotoka zeewola emmotoka zize ekisaganda kyayogerako ekisaganda weekiri kubanga waliwo atagenda ku kisaganda naye atulazeeko just obuswazi obubaddewo abaddeko video mujire esenga video abadde esenga tebahakinze mu account the video is still running until now. But someone was trying to hack into my Facebook account. All about bad mind, about negativity, positivity vibe. About hacking the account, yao. Na account those are same those that just so serious those all about the watching you know that I send ku na those solo kuita muki. Why? Charity tia. Gwe. Agamba chaba. Ari nice ogamba chinaye. Pole. Bana Uganda bagala nnyo sente katika sawale sipapanga. Pole omusajja gwo. Sajja ki? Fena. Anka sabali wala video ngeri ko sente bagadde kwa hakinga mu account. Kitegeera. Abasajja baba abaki. Sajja alesebwa akasi bigambo. Sajja alesebwa akagambo. Soko omuntu kwekulire. Omusajja alesebwa aka. Kati njagala omusajja omuma agwenjagala oba namufuna nja kuba esitemanyiza zisamulika mu Uganda ye. Soko omuntu kwekulire twagala kulaba biki ebyo byakweka. Zirisamulika mu Uganda. Kubano ziringa sambo gwekiro. Nja kuzuuka tomorrow in Ugandan time ngenda mukera ku makya. Nyola ajja tubulira amazima kituufu ddala emmotoka zize oba zeewola mayika tukoye ebigambo tukoye pako. We are tired of these live videos. It's showing up just only the front part. We want to see the back part as well. Twagala kuzirogo buku. Twagala kufanya byeyitale. Obaka twagala kufanya ngene Stockholm. Ngale Stockholm ne munne. Just omuntu omutono webuto. Omanyi baga when someone is real teyekweka. So zina agamba oli aina just busente sente this cheap money. Pocket change is alabanga sente nyingi pocket change. Well now omuntu kunayomba kunayomba ne muga man. Whatever this guy is doing is not helping anyone. It's just alimukuchi. Alimukola is just gathering numbers and followers on Facebook. I gotta focus socialite. Tena muntu gwayamba. Nemagamba zanagenda keka wempa onengamba abana mwachi yodde. Abana bagamba wa toli kye twafunye amajaba de bagafuna faces abadde byanga tuzimanyize badi bawa sente abana bakuchakuna tumetwenda mugo tumanyi wakuno kukyalo yakutya ku kibogo. Helping people bagamba don't feed people, teach them how to fish. How do you teach people how to fish? We had a taxi, a bit where we nalagavan pechokola. Guru Mami wa Gambia. Get like 10 people, help them out.
tojja kusitula kyalo kiramba nga ne gavumenti giremye okukola gwe omuntu omu okikole nga n'aba UN bateekawo okutaasa abantu b'entalo. There are still refugees going to different countries. Kitegeera naye nga N1, this is going to be a short video because I only made this video to talk about what happened the past video where I hosted Sipapa on the podium. About though you've seen, you've noticed, you've realized. Abayeba bena ne sente wakawa obekitegezo kati golina jana kusuksesa wena gama ndageme twale 5 nizo kawa amaziga. Nizo kawa amaziga nga sigalo sina zenyo ngamuleka ne wacho malake midembe. Umuntu byo ndabyo kumsabazike kumachagano. Naye nga abayaye bakirina. Sajja agenze muruka napa kireri box ne webuuza mweje mukabira ogwavu. Mweje mukabira amusimanye ekirugo kyamuze. Just ate nga bagambe tumusanze teyetegese kati omusanga nga yetegese agulawo kasenge Mukuluhama waje naye abaana babatereka ssente mu nnyumba azibadde mu motoka si mu nnyumba kale ewaka tetuyite gavumenti etuyambe byone gavumenti byagisuseeko kubanga omusajja yagambye tumusanze teyetegese naye nga era miliyoni nga 5 abiri obwa dola nenebuuza tunamukubira essimu tunamuyita ku podium mwana okujja live nga yetegese anatwala ku kasenge naggula natwala kapayenze bwe kati gwe musajja alinyisiza sukaayi ne pressure naye kyonna kyekiri beerawo tulabe omusajja yagoba munne ku podium ate nno kati agambye akyamunoonya obuzibu buvaawa oli amanyiire abantu obuzibu businze buva actually that's the only thing which is annoying everybody knows buli muntu yanyigira mu bantu kyekimunyiza afukamiza abantu abakulu avuma abantu kitegeera kyekikulako buli omu waya naye nga sajja banyiiga but nze nidde olunaku olwo sajja agambye ne G-class eyo omwami gyagamba gye yayingizaawo ebifaanyi byokuusizaamu bimala agenda naye agimuguleko agigule ku nnyiniyo kuno gwetagamu n'omuntu akwata documentary kubanga kugenda beera crazy kigenda beera just crazy kigenda beera crazy super crazy ze mbabuulira kubanga basajja obusungu bwe balina nawulirako ku kibozaawo sometime back omwami oyo yagenda kugundiwa ku autospa n'akola ki n'avuma Pemba oba Pemba mumanyi oba oyagala okumanya najjeeyo ssente eno gundi ate kati nagyogiddeko ne waliwo eri yasooseewo then someone tried to hack in the account neryoka evaako genda bugenzi kuolo yange scrolling bwotyo kiire waliwo live video eryawo ojja giraba eriko who is who history wa myaka 6 ojja kulaba ani yajjeeyo ssente andi nze ttiimu gyendiko nagamba era ku ttiimu ewininga buli kaseera sibiranga ku losing side I'm always on the winning side ate abamanyi bagamba mpunyiriza ssente manyi ssente weziri nze nagamba abantu wano from day one people yap bagamba sipapata sobola audio biki ne bagamba sipapa alina waaka nga simulabanga nako but just a moment ya podium yanagamba omwana ayina ki ayina ebisawo ayina endibota ne bagamba omusajja ayina waaka akasajja akasobola kati abagambye watch the space amaso gambe mugakuume ku TV zammwe bwe muntu ne ku Facebook zammwe mugule muguzi data abagambye neyo emmotoka gyalina eyo giwaguno gyagamba mu gyaleese okutiisatiisa oli yakisasulako yasuddeyo miliyoni 2 eza dola agirentinge olaba ono ali eitanonya bazali ba Brand White yasasudde miliyoni 2 agirentinge kati sipapa agambye kasita wiiki 2 ziggwako naye ajja kgenda agigula agijjeeyo gwe mwana Trevor obadde wa Franco omusajja zo nawo tukuba ebibokisi bya ssente ajjeeyo zi Benjamin gwe
omwana ajeeyo sente ayino tumujje mubuliri ssebo bw'avudde muli nasala bwati n'agenda mu mmotoka so twagala okubuukuya mmotoka Range Rover empya gye yaguze eyo autobuy eyo 2017 Range Rover gye yaguze eyo gyasoose tulaga n'alyoka asala n'agenda mu mmotoka n'agamba tumusanze teyetegese yali tasuubira bintu byakwemulisa kuba tabyaganya ebintu by'okwerabisa n'alyoka ajjayo omutitimbi bweku nze madde mugambye afune omwana amuleetere ebbaafu kale labona agamba musimanyi 200,000 omusajja agambye awali ne miliyoni 5 omusajja agambye awali ne miliyoni 5 just kyawo mu nfo eza ddolo ng'ali mu mitwalo 2 oba musente abantu babeera nabo omwami abagambye yasondeka emitwalo 2 egya ddoola kati ku mitwalo 2 egya ddoola Yes papa bagambye moloka agenda jwa mu wiiki emu eteeza mu kabula ojja kudamu gira bange sasa ngeze kweno timu etalemwa ate papa agambye ite nabuzibu na Brian White naye kyasinga okumunyiza Brian White aba bantu kitiibwa papa agambye the whole issue between him and Brian White serious sente mukulaga kusene kubanga kimeta na sente naye kyasinga okumunyiza Brian White aba bantu kitiibwa Brian White kamiza abantu abakulu avuma abantu alenze bale semena kimanya mevuma dash na wira buli zimbo zao simanyi agenda ku auto spanner avuma Pemba wala bachamwagala wala baza papa ako mewa should we invite him again sajja teyebake Brian White avuma abantu kati he wants to show that he has money avuma abantu ate abantu bavuma bamusinza sente kati Brian White abaya avuma deshi ngali na sente wala ne superpark izabo deshi alina sente kuba nange bantu manya kino bamanya nga Brian White yamye bitatu kati omusajja agambye that's the issue kyagala omulaga ayagala omulaga talina sente kubanga afunye mu ku sente wano kubanga twala video ngali kulumba economy nga Spencer Ebilisadi bafunye mu ku sente kitegeeza mbu avuma abantu. You should respect people. Money is not everything. There are people who have a lot of money and they're still down to earth. Kati si papa ayagala just kumulagamu he can handle. Asobola omwozaawo. Baba mwagala ajje muwere abantu nga 10 nga mugamba ajje kuba kimanya ino banga alaba mba mwagala ne comment azisoma. If you want him to come, you keep on calling him, we'll show up again. Nze kuti papa Brian White motoka naye wagenda gitima kitegeera ate omwami abagabe mwege mubo kyaleeta nti oli yagenze najjayo eri gye yepangisiza yawadde miliyoni 2 emitwalo 2 egya dola apangise motoka giri avugamu ebere ku live video y'ebifaanyi byekubisizza ono mwami agambye agenda gigula. On top of that agule n'endala olwo gyali mu kuimportinga empya. Mwana Alex ate gundi yange ndi bagihakinze olwo gaba da hakinze mu account yange mine. Last time waliwo gundi we video ko olwo gaba da hakinze mu account yange. Omusajja agambye juwa gonyeyo ono Brian White yokusaka ebifaananyi twatambuliranga yo ebifaananyi apangisa ate nga buli muntu kyagamba ku motoka zaagula bw'aba asobola okukola live video okuva ewakawe nga balya breakfast nga bagenda okola charity waabwe charity foundation yaabwe n'akola live okuva ewaka nga balya breakfast bakazuukuka ne babeera ku kkubo ne bagenda lwaki takola gundi live video nga bagenda okugula amamotoka ago kitegeera emboloka zo tuzaba zituuse waka mu lujja nga ne bali abazozisiza yes papa moloka nzi naye fanye moka njya kuva mu bondi wali ne mapinga wasiteka obutesaawo anti nze kugambye bw'oba oyagala omulaba olwangambye check my wifi man eno gyendi ate he's around he might have committed naye omwami yagambye sebo n'okumugjayo ogwasoose sebo Mr. Frank omwami yagambye si bintu ebyokujja kuzikamera okwerabisa si bintu by'omuntu wa wansi muntu wa wansi si bintu byakujja ku kamera kuddawo okweraga kibi naye nga kino kyekiri as I was telling you
Omusajja waka wa Ambolina aleta mwogerera Agambia has been helping people. Camera posting ayamba abantu. That's what it means to help, to make a foundation. Train up Gendango, Kolachingo Lake. You're not supposed to make noise. Let people make noise for you. Stegera. Eno video mbade nikoze baga mabugambe. Gundi yange wade baji hacking. That's why the last video twakoze skipping. Walo mdada hacking account yange. But encha Aban Brian, anybody who's next to Aban Brian Mugambe. Encha zijabe ndo sawa nga musambo gwe misanao. Twagala omwami wajene abeko kyatesaawo. Abeko kyatunyonyo naye abeko kyatugamba tukirabe. Neze nzijamu ebuzo byange mwenze mbuza buli omu. Twagala tuzaabuza. Obana atwala mu socks anti bagamba senza ziteka mu socks. Obana atwala mu socks najja ebiganda. Abanaye. No, byeta nabakakasa. Munakakasemeka. Pastor nagikyusizza dda. Abagala okakasa, abagala okakasa entalo lunaku. Kubanga entalo n'abantu bange babiri. Brian White agenda kujja ku podium yange eno. Whereby on this podium you leave all your bullshit behind. Jamubuza ebuzo ino mubuza. Embanga lyamala eyitale ebifaananyi byajjira mu nsawo obunyonyi yakurashinga ng'ejjo babyabulya ku gundi mu kago stamp mu passport azitulageko bifaananyi bibiri biri wajja twala ku stamp ne visa eya entry ne exit kyekirala twala okulakula okubuguza emmotoka ezo zagula ezagamba zagula simanyi nga bayinza obba zigulira ku gundi nga swipinga ate nga ne swipe naye efulumya ki nga ne swipe bw'oswipinga naye efulumya ssente ate yematira anti alina okujja atukakase ebyo simanyi Brian White yematira alina okujja atukakase kitegeera encha Brian I'm talking to these guys over there abeera nayo kumpi naye Aban Brian yabeera nayo kumpi awo so they're going to tell me the time then I'll post it on my Facebook ne mwami papa naija kwogeramu naye wana yanasobola tubeeroneka interview ononga bwajja nayogera ebibye bwavaako nolinajja nayogera ebibye oli waba yagala okukomawo nga naye akomawo kigweraawo tumanye who is who kuba kati nze nkoye okwogerera abantu mwe muli omugamba gundi talina waaka nze nkoye okwogerera abantu papa zo naatulagako omanyi bagamba owa seneta ayogera nnyo siba kiba kinjogeza nga alina ssente zange bwe nandibadde ngambira omwana njagala kibumba njagula nti ennamba kitegeera so enkya abilitingi wagwan nkyanja bambaliramu njagala kwebaka bano bagala kujja ku live kwogera papa twagala bukakafu tetwagala tulimba obukakafu tobulabye bintu bye tulimba ebyo byokukola ki oli muganda wange nze nkwagala nnyo okimanyi tuli ffenna obukakafu tobulabye sipapa ze nakulaga obukakafu kaakati kyetwagala kyetwagala muggwe otulage obukakafu kiki kyofunyeewaawo fe tuli wano tusirise abaana b'Ebulaaya tuli wano tusirise waliwo abasirise naye na tulina kyetusirikidde kikyenfunyewa ati kakati eya Brian White otulaga esente n'ayamba wano omunaku ali wano e Bulaaya atalina kyayina sipapa agambe jajja wali mu ddwaliro agenda fiirayo kakati atulage wano kyenkulaga nti omuntu alina property ye ng'eno agiragewo nga omuntu ali e Bulaaya ali mu mbeera ng'eno gyenkulaga nkitegeera oba n'omuntu oyo omuntu wano gwaweereza obuyambi alagewo nti alina ekintu ekimyufu kyafunye wano mu nsi y'e Bulaaya nga nze Brian White ali Kyaddondo tali Bulaaya Brian White ali wano mu Uganda wala kitegeera
ate waliwo wano Nze omuntu ntya. gw'ayamba waliwo omuntu wano gw'ayamba atwewanirako buli kaseera Ogamba ono mwami abeera agamba bosi we buli kaseera. Amugulidde n'emmotoka ffe abaana b'e Bulaaya tuli wano tebatuguliranga mmotoka naffe azitugulire twegulira ngulire. Kati kyogamba n'oli naye agezi abeeko kyalaga ajjeyo waaka atwage ku waaka atulage kakati mugamba akulaga akatabo k'e Bulaaya nti akamyufu nze wano nkakulaga n'oba ngamba kandage akakulage gwe kakati akakulage omwana w'ekyaddondo ali e Uganda nti weeyimirizaawo buli mbeera yonna. Sebo nze siri naye. Okitegeera? Nengamba oba ogamba oyo omwami oyo agamba mbamugulire emmotoka naye ajja kujja kuba nze nkya ngenda kukola kalafeddi kange ngenda kugenda sasula gundi wange bulungi atereere nkole kalive feed kano njagala Brian White ajje abeeko kyateesaawo abeeko kyayogera ne Papa naye ajje kitegeera yabikulaze nti yali itale byonna ebyo nze nja bimubuuza yabikulaze abitulage nti kakati nze njogera wano Netherlands njogera wano Amsterdam gange bwe gatiganyirira buli kimu kyonna nkikulaga nze waliwo omwana muto wange waliwo kyesikulaga tusirise tulaba waliwo abagamba fesi lwaki togiraga nakagiraga emirundi emeka ku mukutu gomanyi nti kyendi nze nkimanyi lunaku ojjako nanti kati abaye bali mugawaliwo nabagamba gundi lwaki weekweka otya kafe balina kulaba ttaala we lyaka balina okulaba awantu owaaka ne bamanya ekituufu naye ngaekiriwo enkya ndi mukwasaganya no Brian White tufune essaawa tugere ku ssaawa tufune essaawa the right time tubeeko nekagenda tunyumira nno kano kakalive kenkya kagenda kunyuma noono ali wano akulage ennyumba ye gy'abeeramu eyakange eyange agikulage oyo ali e Bulaaya agamba gwe bagulire emmotoka n'akayumba ebyo simanyi gobyogera nasita wange nkwagala nnyo muto wange I love you so much naye kakati kino kyokimanyi kino kyoliko okimanyi nze njagala kumanya bumanya munnange olaba si Papa ngambye nze asoose omuyita ku Facebook kuno sebo najja n'ayogera takikolanga gusoose okikola agambye tabikola si bintu bye kitegeera so kati bw'aba asobodde okujja bw'aba asobola okujja Austin sebo tewakana abaana bali mu mukwasaganya waliwo bagundi ababeera naye aboogera naye bali mu mukwasaganya enkya tumwinvite nga ono tukyogeremu tukyogeremu tabengeje kiggwamu olaba abeera naye abatambula naye bali mu kwogera naye enkya nze kasita baŋŋamba essaawa nga mbakubirako ali alon natukonfaminga bw'aba asobola okujja papa bw'aba asobola okujja oyo abeera e Bulaaya buli kimu akulage amaka aganyirira nga gano akulage nti emmotoka nze si kintu kikulu wano tuvuga obugaali omusajja waliwo ababeera naye abalera naye okumpi awo bangaye bagenda kwogera naye kubanga they also have a point to prove kuba kati waliwo ono nabo baagala kujja bakole kibabeeko kyeboogera munange so me I'm just waiting kubanga Papa oluvuddeko bwati waliwo abadde mu inbox yange ne bagamba sebo ne gundi abadde ayagala kwogera gundi yo neevaako omulundi gumu atuno ng'agambye God forgive me for what batuumuliza simanyi tandira batumuliza God forgive me for what sida katonda kunsonyiza katonda yansonyiwa dda munnange let me tell you something if you know you're born and on planet earth just know you're forgiven toyinaawo njawulo na muntu mulala you are a sinner and you're forgiven already that's why you're here those people who are holy and people who are pure basigalayo mugulu those are the angels kasita omanyambo bakuzaala ng'oli wano kunsi first start telling people to forgive God ye wakatonda okolayo ngaani that's the negativity I was talking about b'omanyi bakuzaala ng'oli kuno ku nsi
Katonda yakujjako ddalo. People who God forgave bali mu ggulu nga bamalayika. Simanyi oba ggwe okolanga nnyo wa Katonda. Who do you work as next to God? Take away your jokes. But anyway, and someone inboxed me on behalf of the man himself, Mr. Podium, the Podium Lord. So we are inboxing, tuli mu kwasaganya time najja kwogerako n'omwami omwagane mwami Sipapao tutegeere obudde obudde bwetubutegeera bwe tumala otutegeera time njabike kitegeera so nze nja kumanya time yoyo nze njogenda abaana yagala osooka okujja wano atu preaching atuwe vibe bw'avaako olyaddeko. We can even make it for just 2 of them. Gono wajja n'avaako olinaddako n'abeerawo nga just alternating. Anatya munne ng'ajjayo olonze ngenda internet yange bali mu installing am already. My broadband in the house, installing the broadband in the house. So enkya it's all going down. Let me just know the time. Abani aliwo abani gwe nnoonya. Abani gwe nnoonya nange ngenda mwaganya akugana mu inbox ye bulungi tukyogeramu kiggwe. Ate nga lwaki tajja? Let me tell you, Brian White has balls. Don't underestimate this guy. This guy has balls, bruh. Brian White has balls. Totugamba tasobola kujja ajja kujja. Kyogamba era taina kyakwogera ku foundation yeeyo. So tomorrow ngenda kugera ne bano bagaya babeera okumpi naye. I'll post the time on my wall, the time this will happen, unless if one of the two. We don't know why to watch atasobola kujjawo unless one of the two chickens out natalabikako naye nkya kamala okugana n'abantu ababeera okumpi bakiyingiremu nkya tukiggule naye nze nga mbagamba me I'm willing to give anyone everybody their questions. Siwuliriza. I'm not a sheep. Question everything, don't be sheep. Omusajja alina ssente. Omusajja alina ebisago. Oli agamba alina bisagazi. Ono omusajja alina. Omanyi ogwo omuddo ogujja mu gundi mu nnimiro. Nze era kino nkigamba. Anyone, you guys were going to tell Brian White to come on my live page. Nze nja kubuuza the questions I want to know. Sikubira side. Sijja kuddamu ebyo bisimanyi biti. Me, I don't just follow. I want answers. I question everything. Era abantu bagaye mwana waliwo omweno sigundi oli kyaliwo oli omweno gwe bagambe gwe obuliranga motoka. Hook sugar coats. I don't sugar coat. Bwe kimu kijjayo nga bwe kiri. Osanga natuyamba n'otutubuulira kyali akola ku lume lwa Eke nga taliyitala at the same time. Kale byebyo musule bulungi. Musule bulungi tujja tutandikirawo enkya. After getting more information, I'm going to post the time on my timeline. Sit there. Take away your jokes.